Wetutukidde ku lutobazi lwa Nyombe mu ggombolola y'e Kahuje mu disitulikiti y'e Kabale ng'abamu ku balimi bakungula obumonde bwabwe. Kino kidiridde abavunaanyizibwa okukuuma ebyobugagga ebyensibe mu Kabale okubalagira okwamuka olutobazi luno olwa Nyombe olutudde ku yeeka 3 oluvannyuma lw'ekiragiro kya pulezidenti eky'okukuuma entobazi. For this phase we are going to demarcate and restore 300 hectares at a stretch of 7 kilometers per side of the wetland. This Nyombe wetland is key in that it neighbors or it borders Lake Bunyonyi. Wano Henry Tumwesije avunaanyizibwa ku byobugagga ebyensibo mu disitulikiti y'e Kabale agambye nti abantu ababadde balina bye bakolera mu lutobazi luno baakuweebwa ebisolo by'okulunda. Wetlands belong to government. But as a project, we say no, we are going to provide an alternative for people who have been living in the wetland so that you can do any other activities and allow the wetland to regenerate and provide water, provide fish, provide grass for livestock and mulching. We shall give them some heifers, we shall give them some beehives, some goats, some sheep and some chicken. And those who can afford to look after the fish ponds, we shall give them fish fingerlings and technical know-how on how to look after the fish. N'abali ku nsozi ezirinaanyeewo baakusomesebwa engeri entuufu gye balina okukozesa ekifo kino nga teboonoonye. So that the crops they have been getting from this wetland here, from this swamp, can also be got from these nearby hills. Abatuuze baliko bye boogedde. Kandi bakatulaganisa ndemera kutuheereza ente, embuzi, kandi bakayika kusimba amabaale hati n'ekitureebire. Ekintu ekyo ntikishasha abantu ba Nyombe, ntikishasha abantu bari kuhinga omu kishararo. Kandi government atiine kintu ekituhere. Kandi Kabale district turahurira ngu Nyombe nitwe wayekora urufunjo, abandi bacakozesa enfunjo, mwene turebuza ni habwenki kutwakora urufunjo kandi abandi bacarukozesa. Nari kugira ngo netwa boro government tugambeho habwo kwa turakora abo rufunjo bakatuwa kaseze. Bano babadde basimba buyinja obulaga ensalo y'olutobazi bululuyi kilomita 7 okuva ku nyanja Bunyonyi. Abatuuze balabuddwa obutabukuulamu. Omuntu yakura pireji naba yakura omushango gw'amaani mugirekeho ezayinura muzirebaga mu muhanda oku omungudo so neje nayo neya wetland. Okusinziira ku bakulu Lake Bunyonyi ebadde etandise okusaanyizibwawo ng'ate y'emu ku byobugagga ebyensibo mu ggwanga Uganda.